Mukasera kana abatuuze abakoseddwa na mtikwa w'enkuba ono ge bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'okubula gye badda. Kyalo kino seeta kiweddewo abantu bakyalina kye balya, abantu balina we basuula n'abantu abakulu amayumba gonna gaavaaka gatikukakwewo obusolya. Abamu ku bakoseddwa enkuba batunnyonnyodde ku ngeri na mtikwa w'enkuba ono gye yatandiseemu nga muno mwe mwabadde ne Kibuyaga yaggyeko obusolya bw'amayumba ssaako n'okusuula emiti gy'amasannyalaze. Enkuba yatandise n'omuzira, teyatandise na nkuba, naye obula okuyiwa obuyiyo omuzira buli kimu. Emiti egimu gyagwa munda, amabaati agamu ne gagenda eyo mu nnimiro n'agamu tetumayi gye gali. Bano balajanidde gavumenti n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubadduukirira mu mbeera eno gye balimu oluvannyuma lw'okulabika nga baweddemu essuubi. Nsaba gavumenti ekulemberwa mukadde wange Kaguta Museveni enyambe n'ababaka bange abankulemberanga LC5 Mr. Kabaseke babuyambi taata mwena gye muli. Museveni bwe kiba kikutuuseeko taata, gwe munnaffe, abakyala tuli mabegawo, tuyambe. Ekyokulya kyo kyabulidde ddala kuba emmere mu nnimiro tewakyali, lumonde yaweddewo muwogo yasigusa yenna, ebitooke tewakyali. Bano bagamba nti enkuba ey'ekikanga kino yakoma okutonya mu mwaka gwa 1992 bwe yatonya n'ereka ng'ekyalo kyonna kiri ku ttaka. Yali mpikirivu okuddamu kwe kuno, embeera y'abantu teri nnungi ng'we mutulaba. Abantu bamenyeddwa amayumba gaabwe okusingira ddala, wabaddewo omukyala, waliwo omwami omutasiraaki.